Nkwaniriza nate mu katabo kaffe Olugendo lw'obulamu n'Essuula ey'amakumi 23 ennyanja yasesema omuntu. Mpozi okukujjukizaako bye twalaba mu ssuula eyayita nsiraanira ku lubalama lw'ennyanja omwo oluvannyuma lwa munnaffe keweerimidde okuwona akabira akaali kajjudde ebinoso, tulaba ng'asalawo yeeyongereyo era eyo yasisinkana entooketooke ze yabwebwena okumutangira enjala eyamulya obubi. Wabula ng'amaze okuziweebwena era tulaba ng'anoga ebikoola n'abikunya abyesiige okumutangira ku bulumi, mpozi ng'ayongera kusajjula mbeera. Era obulumi nga bumuyitiridde tulaba ng'adduka okweyongerayo mu maaso ate gye yasiŋŋaana ennyanja. Era olw'okuba yali akooye ate nga n'obudde bwali kyenkana buzibye, asalawo akeesezaawo bw'atyo ne yeebaka. Essuula eyo bwe twagiwunzikira ng'azuukuse eyo mu matumbi oluvannyuma lw'amazzi okutandika okukuba we yali yeebakirizza. Era mu kuzuukuka kuno yagenda okulengera amataala g'abavubi ku nnyanja, bw'atyo n'aleekaana ng'abayita wabula ne batasobola kumuwulira. Era twasembayo ng'asazeewo aleme kuddamu kwebaka, si kulwa ng'asubwa omukisa ogwefaanaanyiriza ku ogwo ne kimuviirako okwongera okusiraanira ku nnyanja. Ndowooza ojjukidde bulungi. Kankusaba onywere ate nkwongereyo n'Essuula ey'amakumi 23 ennyanja esesema omuntu. Obudde nga bunaatera okukya ssaawa nga 10, nawulira ekintu ekikulungutana kyekuuta ku lubalama baliko si wala nnyo ne we nnali. Buli ejjengobe lyakubanga nga mpulira ekitali kya bulijjo ekyekuuta ku musenyu, wabula ng'amazzi bwe gaba gaddayo mu nnyanja nakyo ng'okiwulira kiddamu okwekuutira mbugayaavu okufaanana nakyo ekiddizibwayo. Nateebereza nkumu wabula nga ku byonna mpaawo kimpa buvumu kusembera we nnali nkiwulira kuba n'enzikiza yali eyitiridde. Era kye nasalawo kuwulindira ddala bukye ndyoke nsemberewo okukyekkaanya. Nasigala we nnali nsitamye neezingidde nga nninda kyonna okunnunula. Wabula obudde bwatuuka kukya nga ku maato gali mpaawo lyenzizeemu kukubako kya mu lubaale. Era nga sinnabaako kirala kye ndowooza, nasooka kusembera ewaali ekyakeesa kikulungutana nkakase ddala kyali ki. Nga ntuuse kye nalaba kyanneesisiwaza, anti amaaso gaggukira ku muntu eyali afaanana obufu ennyanja bwe yali esesemye ng'agalamidde kyabugazi gattako okusuula emikono era ng'eyaweddemu. Nasooka kutya kumusemberera naye oluvannyuma neevaamu ne ntuukira ddala kumpi ne we yali. Wadde embeera mwe yali tewa ssuubi, naye namalagga bwe ntyo ne mmukwatako nkakase obadda yali afudde nga bwe yali afaanana. Naye ekyanneewuunyisa nange nagenda okuwulira ng'akyaliko entunnunsi. Nze gwe wandirowoozezza nti ku lwakino nalina kusanyuka, naye ate nayongera kufuna bunkenke, anti nali mmaze okumanya nti nvunaanyizibwa kyankizo okutaasa obulamu bwe kye nali mbuusabuusa nga kiyinza okusoboka. Nga nkyali mu kuwadaawadako, nalowooza nti singa Mungu amuyamba n'atereera, nali waakufuna ekikubagizo nantakirika, era kino
kyannyongera essuubi n'obuvumu, bwe ntyo ne nfuba okumukamulamu amazzi agaali gatandise okumuzimbya olubuto ng'ow'entumbi ssaako n'omubiri gwonna. Nanyiikira okumunyiga olubuto era mangi ge yali anyweredde embutayagala gaamukamuka okuyita buli we gaali gayinza. Nga nkyalwanagana okuzza obulamu bwe obwali mu kyesuubo ky'amagombe n'obulamu, nagenda okulengera akaato nga nako kaseeyeeyeza ku mazzi nga kakubwa amayengo agaali gakoolekeza ku ludda kwe twali. Mu bbanga si ddene kaali katuuse era olwagoba nako ne nkazza ewuuyi. Eyali afuuse munnange ye mu kaseera kano yali tannampa ssuubi wadde, kale ng'ettono lye nnina liri mu kaato ke nnali simanyi na kubonga. Wabula nga nsinziira ku bye nnali mpulira kw'ossa n'ebitono bye nnalabako nakimanya nti akaato ke nalina okufuuka ak'omugaso nalina kusooka kufuna nkasi, era oluvannyuma lw'okulowooza kino natandikirawo okuginoonya oba ekigyefaanaanyiriza. Nali nkimanyi nti ezisinga zibajjibwa kuva mu miti ate ng'ebindi okumpi bitoogo, kale nga bwe mba ddala ndaba nga ya mugaso nnyo nina kuddayo eri mu kabira akaali kafumbekeddemu ebinoso nfuneyo ekiti. Wabula neewaayo oba kuseegera we nnali naye nga sizzeeyo gye nasimattuka obusimattusi. Natandika okumaga ebbali n'ebbali nga nnoonya kimu kyekuusa ku nkasi, wabula nga mpaawo kye ndaba. Nasituka ne ntambulira ku lubalama noonye kiyinza okunnyambako okusomoka, wabula nga simanyi na biri gye nnali njoya kudda. Nga nkeeyongerayo ku ludda gye nnali nsoose, nagenda okulengera ekyali kyefaanaanyiriza ekiti enkuba kyekubidde wabweru ebbanga, wabula wadde obusobozi bwakyo nali ndaba bwa munguuba kyenkana butabeerawo, naye nasalawo obutakiviirako awo, bwe ntyo ne nsalawo nsooke nkifune nga ŋŋamba lwakiri ekiri waddeko kinansanga nsimbudde. Nga nsembera ewaali kye nali mpita ekiti, nalinnya ku kisonko ky'ekkovu ne kyatika. Era wano ggoonya eyali yeekwese mu mazzi okumpi ennyo ne we nnali mpita yasitula omutwe amangu ate n'amaanyi n'egukuba mu mazzi, era mu kwekanga nawonera watono okugigwa mu kamwa. Wakati mu kutalanziruke we nalengerera kye nali mpita ekiti, mpozi omukira gwa ggoonya nga nayo yeegonyola edde mu mazzi. Yanfaananira eyali eva ku lukalu ng'eyingira nnyanja, anti ekitundu kyayo eky'omu maaso kyali kibulidde mu mazzi, ate ng'ekitundu kyayo eky'omukira kikyali ku lukalu. Nze yali azze nga mpapiriza bwe nalaba ggoonya ebigere n'embitta, era olwali okukyuka wano navaawo nzirusa bunkenke ne neeyuna gye nali mpamattuse. We nali ndesse eyali alwanagana n'obulamu n'akaato nayitawo buyisi ne neeyongerayo ku ludda olulala, era nga nkyali ku mulamwa gwe gumu. Eyo gye nali neeyongedde nasisinkanayo ebibaawo ebyafaanana ebyali eby'eryato eryali lyasaanawo, wabula olw'okuba amazzi gaali gabivunzizza naleeta ebiwera nti ekimu bwe gakikeewa sironzalonza nga nkissaako omusika. Eyali asigaddeko ekiyiriitira namwetikka ne mmussa mu kaato ke nali mmaze okuzza mu mazzi, nange ne nkabuukira mu ssanyu eritaalina nsonga, kuba saalina walazaanyi gye ndaga, ate nga n'okukawungula ngenda kusooka busoosi. Mu kusooka nakatuula ku mutwe, wabula ekyantuukirako wano kyannyiiza katono nkaseeyase.
anti obudde n'amaanyi bye namala byanfa ttogge, kubanga oggyeeko okufaanana akaagala okudda ku lubalama n'okwesundira mu nfo, tewali kindi kye kaakola. Nanyiikira kukuba nkasi nga ddyo linkongooza bigere, era entuuyo ezanvaamu singa zaali zigulwa nandibadde omu ku babifeekeera aboogerwako. Wakati mbusobevu nalowooza ne ku ky'okuba nga yingini yaako ye yali yafunyeemu ttagali, ne njagala okukazza ku lukalu male okugyekebejja, naye ne nzijukira nga teyali nako. Kale kino nakyo kyannyiga, kuba nali nsisigazza kyakwekwasa kuntangira kwevuma bwe ndi omujega. Oluvannyuma najjirwa ekirowoozo nti osanga ekifo mwe nali ntudde kyekyali ekikyamu, bwe ntyo ne nsemberako emabega enkasi neddamu okutatira. Wabula nasooka kukuba ludda lumu, era nagenda okulaba nga likanya kumpesa kwagala kuntunuza gye nali nkooye. Nakyusa ne nkubako n'oludda olulala, era nagenda okulaba nga kasimbula okwolekera gye kaali katunudde. Natandika okukuba buli ludda kyenkanyi, era gye byaggweera nga munno ntandise okuseeyeeya ng'omumanyi okweyongerayo mu nnyanja. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde essuula yaffe ey'amakumi 23. Essuula ey'amakumi 23, ennyanja esesema omuntu. Bwetyo bwebadde mpaka omulundi omulala bwe tunaakomawo n'essuula yaffe ey'amakumi 24, ennyanja emmira. Atakuumira mpeera abankuumire. Mubeere bulungi, mweraba.